kuzimu ku ansa zagenda okugamba Allah kuzimu ku ansa zagenda okugamba Allah subhanahu wa ta'ala agenda kugamba nti awalamu na'ammirukum sakuwa time nabwe kityo twebaza Allah atuwadde obudde atumusabe atebesa obukoleramu ebintu ebituufu kuba abantu bangi babulina naye tebasobola kuteeba biki bituufu mu mbeera efaananga eyo Ibrahimu sallallahu alayhi wasallam yatuwa ekyokuyiga na butya bwe tusobola okukozesa obudde tusobole okusigaza omukululo mu bulamu bw'ensi nga Allah bwatugamba nti inna nahnu nuhyi lmauta. Allah asooka kukubuulira feezi 2 n'agamba nti omuntu abasinga obungi bakola nga bamanyi nti ebintu bikoma ku duniya, naye waliyo ate okuddayo okulaba ku ebyo by'osobodde okukola. inna nahnu nuhyi lmauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Allah agamba nti yakussaako abakuwandiikako emirimu gyo, mwana wattu tegikoma kuba nti omaze gikola ne giwummuzibwa. wa naktubu ma qaddamu wa atharahum, n'obuwufu oba athar oba omukululo ne gusigala nga gutambula. Kitwagala twongere ku darusu yaffe ey'omulundi ogwaggwa nga tuli mu kifo kino, twali tubuuza nti olese omukululo mu nsi, byokoze bisigazza omukululo. Kuba Ibrahimu sallallahu alayhi wasallam yasaba Allah subhanahu wa ta'ala namugamba nti rabbi habli hukma, Allah kyenkusaba bingi byenkwetaagako, naye kikulembera byonna habli hukma walhikini bisalihin. Nsaba ompa okutegeera nsobole okuteeba okukola bye nina okukola binsinkanya abalongoosa. Ekimu Allah subhanahu wa ta'ala bw'omusaba musabe okufuna amagezi agakozesa ebirongoosa. Kyova olaba Allah bw'akuwanga olongoosa kiba kikuyamba obutaba na mululu, obutaba na ttima, obutaba na nsaalwa, obutaba nange, obutazimba mutima ku kintu kirala. Kikutuuseewa n'agamba nti walhikini bisalihin, kijja kunsobozesa okusinkana abalongoosa. waj'al li lisana sidiqin, nyinga yokumeka yokusatu. Allah nsaba ondekera omukululo fil akhirin. Daba Ibrahim yegomba osigaza omukululo okutuukira ddala ku mulembe ogulisembayo gwe guno gwa Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Kyova olaba ku kigambo Ibrahimu Allah n'amwanukula ku mukululo gwe yasaba ogwasookera ddala ng'amusaba okubeera nti amuwadde omukululo ogusigalewo, yamuwa ekyengera ekyokuzaala ng'ebbanga lyatambula emyaka 17 n'okusoba nga talina mwana. Ne Allah atugambye wawahabna lahu, ne mutonerayo mu birabo by'ensi Ishaq, namuwa omwana. Allah bwe yali ayogera mu by'okuzaala kwa Ibrahimu, wadde ebbanga lyali litambudde, yayogera mutindo. Ibrahimu yalina abaana bangi, naye yayogera mu bameka? Ku sayidi yayogerako babiri, yayogera Ishaq wa Yaqub, nayogera omwana n'omuzukulu, yayogerako mutindo. N'agamba Allah nti okumanya namuwa kye yansaba nemulekera omukululo, waj'alna fi dhurriyyatihi nubuwa. Subhanallah, abul anbiya. Mu mukululo gwe, mu bulamu bwe, mu kyeyini ye, munajja bannabbi. Okiraba? Kati Allah n'amusaba abeere ng'aleka omukululo mu nsi. Ibrahim sallallahu alaihi wasallam tulina omwegomba nga tumulaba Allah subhanahu wa ta'ala byamukozesa ng'amusabye naffe tubisabe. Lwaki? Allah atugambye nti ulaika alladhina hadahumullah, abo nno abafaanana ne Ibrahimu ne banne Allah bwe yassaako obulungamu bwe, fabihudahum muqtadu. Ku bulungamu Allah kwe yabateeka namwe kuba mukola ki?
kwemba mukwata. Ibrahim ekyo bwakisaba naga Allah amuwe paka kubalisembayo, daba Allah watwala Muhammad sallallahu alaihi wasallam namufuula ow'enkizo namutuusa ku ddaala etatukanko nabbi yenna mu bannabbi, namutuusa mu kifo ekitatukangamu wadde malaku mukarram Jibril alaihi salam mukama waabwe, naye teyatuuka nabbi weyakola ki weyatuuka. Atugamba owekitiibwa sallallahu alaihi wasallam akulaga Ibrahim omukolo gwe yakola ki gwe yayina, naffe gwe tusaba Allah gututekere mu bulamu bw'ensi. Agamba owekitiibwa sallallahu alaihi wasallam nti nali ndi waka, Jibril najja yayita mu kasolya. Bukhari na Ahmad ibn Hanbal batugamba nti yali yebase mu nyumba ya Han. Agamba nti kwolwo Jibril teyayita mu mulyango, abadde mu nsi ajja mu kifaananyi kya buntu nga faana muntu wayo nafaanana oli bw'atyo, naye nga nabbi yasi yamumanya yekka, naye kwolwo yayitawa mu kasolya. Agamba sallallahu alaihi wasallam yajja n'abasawo ne batema ne bajja babandula ekifuba kyange, makulu bamulongosa bino ebyokusirisa bimugamba mwana abasawo, mbaka yabiraba dda nga naba nafuuka mubaka. Allah yamusindikira delegation y'abasawo nga bazina Jibril ne baasa ekifuba kye ne bajjamu omutima nga balina ebyombo bibiri, ekimu kirimu iman, ekyokubiri kirimu ki alhikima warahma walilmu. Ne bamala okumunaaza mu kifuba kye mu mutima ogwo ne batuuzaamu ebyo ne bagutunga, namugamba nti Allah akwetaaga. Agamba sallallahu alaihi wasallam nti kharajtu, ne nfuluma ebweru, fa idha bidabatin, ne ndabawo ensolo al abyad lawnuhu al abyad bismihi al buraq, nga nzirugavu erinnya lyayo yitibwani al buraq. Agamba sallallahu alaihi wasallam nti ensolo eyo gibunanga nti arkab, webagale ku nsolo eyo minasama, evuddewa mu ggulu. Agamba owekitiibwa sallallahu alaihi wasallam nti natuula ku nsolo, olw'obwogi bw'amaaso gaayo ng'eraba nnyo ate mu kiro ng'edduka emisinde, tewali kidduka kidduka ku nsi kuno nga weekoma okulaba wesuula ekigere okutuuka Baitul Maqdis. Nabbi agamba sallallahu alaihi wasallam nti fatahtu lbaaba, nagolawo omuzikiti mbudde bwa kiro, Allah nandeetera ebifaananyi by'abannabbi bonna, suwatul haqiqiyya, bifaananyi byennyini, fasallaitu bihim, ne mbasaaza. Agamba nti kharajna, twamala okusaala eswala eyo ne nfuluma mu muzikiti, orijina ne nninyisibwa ila sama, ogenda mu ggulu. Agamba sallallahu alaihi wasallam nti twagenda nga tugenda ku ggulu, twasooka kulisooka tusaba okuggulirwawo, tusangako bye twasangako yali Adamu, ne tugenda ku lyokubiri, lyakusatu, lyakuna, twagala lya musanvu. Agamba nti falamma ataina samaa as-sabi'a, bwe twatuuka ku ggulu ery'omusanvu, istaftaha Jibril, mukama wange yasaba okutuggulirawo. Bamubuuza nti tukuwulidde gwe Jibril, man ma'aka, oze naani? Naga nti Muhammad. Abakuumi b'eggulu ne bamubuuza ery'omusanvu nga badde bamubuuza ku lisooka ne ku lyokubina gonna, awabuitha ilaihi, Allah amutumizza. Naga nti buitha ilaihi, Allah amutumizza. Fafatahu lbaaba, ne baggulawo, wadakhala, nayingira. Nagamba fa idha birajulin, nendaba omusajja simumanyi, ani naye tammanyi. Paka Jibril yangamba sallimu ala abika Ibrahim, toya salamu ku kitaawo Ibrahim we mumanyira. Bwe namutolera salaamu, faradda alayya salaami, naddamu salaamu yange. Nambuuza nti man, ani gwe? Jibril namugamba nti Muhammad. Naga nti anfaanana. Nabbi sallallahu alaihi wasallam yasinga okufaanana Nabbi Ibrahim mu bannabbi bonna sallallahu alaihi wasallam. Nabbi agamba sallallahu alaihi wasallam, naga nti marhaba, sanyusa okukulaba, binnabi, gwe nabbi wabni Salih, mwana wange omulongoofu. Kuba nabbi yatugamba sallallahu alaihi wasallam nti ana da'watu abi Ibrahim, nze n'obwannabbi bwange ndi ddawa ya kitange Ibrahim. Bwe yamala okuleetawo kitange Ismail wali, n'asaba omukululo, n'agamba Allah subhanahu wa ta'ala, rabbi inni askantu min dhurriyyati, mpadde omwana myaka gikulu over 70,
naye omwana gwompadde atondagidde muleete muleke biwaadin mu kifo ghaira zi zari'in tewali kiddawo. Guno omusana gwe mukaaba wano tewali musana wano gwaka ne bujja omuto bwoti mu nnyumba n'okuteeka ebweno nga gwayase odduka n'oddayo olw'okwakako omusana. Okutula ekikola n'okisula wabweru awo mu dakiika 3 okifumako omuliro nokikolera kyokka min shiddati lhar obukiva omuliro. Bw'oteekawo empeke tesobola kumerawo. Ibrahimu kyakomplaininga biwaadi ghaira zi zari'in, naye ki ekiriwo inda baitika almuharram, wagenda kubaawo ennyumba ye ey'emizizo weeri. N'asaba Allah, rabbana faj'al afidata min annasi tahwi ilayhim. Allah kyenkusaba ekisooka abantu bano mbaleka wano mu mbeera ya buzibu, saba obaleetere famire endala babeere nayo. Saba oddira abantu bonna mu nsi yonna babalumirwe bajje wano. Kimu. Ekyokubiri, warzukuhum min athamarati, mbalese tewali kyakulya, Allah bagabirire. Namugamba rabbana, katonda wange, wabath fihim rasulan minhum, nsaba obafunnemu obaleeteremu obajjemu bantu abo omubaka mubo, yatlu alaihim ayatika, abasomera amateeka ago. Ismail yasigalawo ne maama we nga muto, famine ezijjanga zitambula okutuuka lwe zajjaawo, be batuuze bola mu kitundu ekyo. Kati Ibrahim asaba Allah ateekawo nabbi, Allah n'ayita Muhammadi nga nabbi akola ki? Asembayo n'aleka omukululo. Bw'atuuka mu ggulu eri omusanvu amusanyuse nti marhaba, nsanyuse okukulaba binnabi wabni Salih, omwana wange omulongoosa. N'agamba naye Muhammadi oli mutabani, oli nabbi. Nabbi agamba nti namulaba nga yeesigamye ku nnyumba efaananako aba mu nsi eyitibwa Baitul Ma'mur. Bannaye mulabe, anna aljazaa min jinsi l'amali, empeera ya buli kintu kyonna efaanana kyokoze. Naam, buli muntu omulimu gwokola Allah empeera gyakola ki? Ibrahim yazimba Kaaba ku kiseera ekisembayo ekyaffe. Allah agamba nti wa idh bawa'na Ibrahima makana albayt, Ibrahimu Allah amulaza omusingi gwaliwo, n'atugamba nti wa idh yarfa Ibrahima alqawaida min albayt, n'asitula empagi n'azimba ne mutabani we Ismail, ne bamaliza ne basaba Allah akkirize. Kati bw'amala okuzimba ennyumba eyo, rowayaati ezimu zigamba senga Kaaba Baitul Ma'mur ewanuka waggulu nekka wansi egwe egwa ku Kaaba kwennyini, Ibrahimu kwali kuba yazimba ki? Kaaba. Atugamba sallallahu alaihi wasallam, nalaba bamalayika nga bayimiridde ku nnyumba bayingira ku nnyumba Ibrahimu gyayimiriddeko 7,000. Jibril n'angamba nti olaba abayingira abo bamalayika bayingiramu 7,000 buli lunaku, tewali agenda ne basaala ne bafuluma, teri malayika agenda kuddamu kuyingiramu ila yawmil qiyama. Abantu muli bameka atasaala alekayo. Olaba Ibrahimu bw'amala okubeera nti bwati bwafaananye Allah wamutadde, yali yeebulunguddwa abaana b'abantu alladhina maatu wahum sighar, abato abafa nga bakyali bato. Naye nabbi wamala okulaba ebyo, Ibrahimu amugamba nti ogenda kweyongerayo mu maaso, kuba teyakoma okugulu ya 7, yaddayo n'atuuka ku Sidratul Muntaha, n'agenda waggulu okutuukira ddala Allah yamuwera obubaka, awo Jibril wakoma neyeyongera mu maaso. Agamba sallallahu alaihi wasallam, Ibrahimu yantuma eri ummeeno, subhanallah, ayagala ki? Mukululo. Yamutuma eri umma n'amugamba nti Muhammad akra ummatuka salam, genda otule abantu bo salaamu minni, okuva gye nkola ki? Gyendi. Oli omuntu omutule samu n'asooka atunulayo waga nti oyo yaani antulira salaamu, takuddamu salaamu, amala kwetegereza. Ibrahimu atolera ki? Salaamu ali mu ggulu. Nagamba naye bagambe nti baagala bajja kukolerera ejjana, naye ejjana gye bakolera yeetaaga okusiga. Kamba we endokwa, kamba weki endokwa, ffe tuli balimi, bakuwa endokwa nga nnungi nga teri mu kiwuka,
nagagendo bagambe nti janabo ogisigamu ekwate ettaka lyayo ddungi liyina amazzi tegakalira ate gookya kirime kikula bulungi nga nabubugimu mwebuli naga nti wa anna ziraaha ekirime ky'omujjana subhanallah alhamdulillah la ilaha illa allah allahu akbar omuntu amalako olunaku nga tabyogedde naye nga kiki mukululo bw'omala obiteekayo nga allah alagira bakuteekere nimiro mujjana kati Ibrahimu takomye ku ekyo Muhammad sallallahu alaihi wasallam bw'akomawo allah amugamba nti fawalli wajhika shatra almasjid alharam obadde osinza allah ng'onsinza ng'oyolekera baitul maqdis gyewavudde ng'ogenda mu ggulu kati okuva olwaleero makka tusala eswala nga tunuddewa ku nyumba Ibrahimu gye yakola ki ogwomuki mukololo takomye ku ekyo olw'okuba yasaba allah mulekere omukululo mu nsi kyetulina okukola basiraamu kyetulina okukola ki okukola tewali asaala okujjaho ng'asaalidde Ibrahimu eswala teba ntuufu nga tokikoze aha allahumma salli ala muhammad aha wala ali muhammad aha kama sallaita yasaba ku musa dua bw'osaala eswala ndokiteekamu eswala nfu mukululo subhanallah na yakisaba ddi eri ku ntandiko gitwaga nti waj'al li lisana sidikin fil akhirin allah nsaba ompa omukululo okutuuka ku balisembayo gwokoze otya sheikh imamu abadde ababuuza wano omwana wo ogenda mumusomesezaawa kuba ogwo mukumikululo nabbi yajogera yagaa nti abange tujja kuva mu bulamu buno kuba omuntu alina obulamu bwa mirundi emeka esatu obulhassasi obusooka buli soft naye babuzanyiramu bwe bukola obukola ki obuddako obusooka bwe buno ffenna bwe tulimu olwaleero hayatu dunia obulamu bwaki bwensi nabbi yagamba nti buwomerera nnyo naye bumpi tahdidi ya nabbi yagitugamba ya ummenu yagamba nti amaru ummati mabaina 60 wa 70 omuntu bwakula natuka mu myaka 8 7 9 bwatuka mu 10 abantu baga nti ne bwakola endagaano tujikiriza okujja kwa bamala kubawo bato ki tahdid kati yeleveyo omuru dunia bulamu bwaki bwansi naye nabbi yatubbirako dda ntujja kuvaamu ogende naye mukugenda obulamu bwobusiizinze buwedde oba olesa omuki omukululo naga nti bwofa bino bisatu bitegeere ekisooka sadaqatul jariya mulebana bamenya guno omuziki nava gwogerako wano naye nga nti abantu bano basaasidde mulabye mukola bino byemukola abantu bajja kuyita wano enkya insha allah nga mugjeeko gino emiti babuze nti omuzikiti bagukyusiza masha allah bakoze bulungi olejja babuze nti bano bakoze biki nga bagamba nti kintu tekyasaana ku ntebe roodi bagala kugenda waggulu ono bagenda kuteekawo kalina ebbeeyi nga muzikiti naye mumanyi lwaki guno mizikiti gyatandika bwegiti bunaku bagenda bagukyusa eno sadaqatul jariya era mubimu allah byakkiriza byolanga allah abikkiriza mu nsi byebino yolaba omuntu ne mwafa twalinga neseka lubowa tetwaliranga mu ofisi twaliranga eri ewuwe yafa ne masajidi nzigule ebisigadde babigabana wano tewali yagabanawo mukiraba abasiraamu waliwo ebintu allah byakola mu nsinga mukululo nabbi yakyogerako sadaqatul jariya bino tebabizanyisa kyekyokka biri byonna ebisigadde ne bwokola ki ekyo vula abasahabi omu yagamba banne naga nti lima tabnuna ma la taskunun ngamba saasidde muli mu kuzimba amayumba mugalongoosa temugenda kugasulamu ng'ate mwe basula yagamba ati lwaki agamba temugenda gasulamu yagamba nti linsani 3 ayyam omuntu alina ennaku mmeka 3 ennaku mmeka obulamu bwo bulimu ennaku 3 zokka nagamba nti obusooka alyawm lirwaleero naish wala yadum tujja luwangaala terugenda kulemerako
tuli mu ssaawa 9 twatandise na ssaawa emu zikola ki zidduka terujja kulemera kulujja kola ki oluyise naga nti olwokubiri amsi lwe lwayise olweggulo wala yaudu terugenda kudda tekyaliyo lwa mukaaga olwajjo lwakoze ki lwagenze nagamba olunaku olwokusatu gada lwe lwenkya olwenkya la nadiri aina sanakun tetumanyi kyetugenda kubeera nawe tugenda kubeera bwe bulamu bw'omuntu kakati sadakatul jariya efaanana bwe tinabi yajuji yayogerako muno mwe beebaka yatuwa assurance naga nti abange nti bino ebisigadde mu mala budde muwangalako buwangazi naga nti man bana lillahi masjida condition kukola kulwa Allah kukola kulwani kulwa Allah man bana lillahi masjida omuntu bwazimba omuzikiti kulwani kulwa Allah assurance bani nabi yakolanga ebintu bisatu yayinanga kiba kya tarbiya okubasomesanga bwe tusoma bwe tuti nakola ekyokubiri kiba kya tazkiya okukakasa nti ensonga gye bakola ki ntuufu nabawo ekyokumeka ekyokusatu albishara okubawo essuubi mube nessuubi kyemukola mugenda kuyingira ki ejjana kyagamba nga basahaba kikyabakozesanga ennyo naga nti bana llahu lahu baita fil janna eyo bishara abadde essuubi bw'ozimba ku lwa Allah guno omuzikiti Allah akuzimbira ennyumba muki teweeralikira kuva mu nnyumba yo teweeralikira tebakuzizaako mu nnyumba yo omanyi bwenfanga munsanga mu nnyumba yange ennaku 3 oluvannyuma bwenfanga temunzikanga bamala kujja ab'ebulaaya oluvannyuma afudde nga akoze bino Allah amugamba atya abamunonye mwana watu abamunonye bamugamba nti ya ayatuha nafsu lmutmainna oba wange mwoyo obadde omulungi gakumanyi kyegwagala irjii ila rabbik gende wani dayo ntwajjayo buzzi tuddayo wani kivula omuntu bwafanga tukola kyetuyita taziya okubagiza tugamba tutya inna lillahi wa inna ilaihi rajiun tuzeye wani azeye wa Allah kati bamugamba nti irjii ila rabbik daye wani wa Allah bino byofunye radiyata ng'osiimiddwa marudiya nawe ojja kusiima ogenda wani wa Allah kati ekisooka sadakatul jariya ekyokubiri ilmu yuntafau bihi okusoma kuno kutusoma ne bye tuteeka mu basoma olwaliro tugambe nti omwana wo n'oyo gwoweerera gy'omuweerera ilmu yuntafau bihi bigenda kumugasa byomusomesa bigenda kumugasa mbawe ekyokulabirako nti eddunya tewangulwa abasinga obungi waloseeko omu yatugamba nti yateeza akantu kumukutu okwo n'agamba nti man wahaba nafsahu lidunya omuntu bw'asalawo obwongo bwe n'ebiseera bye neyeetonera edduniya yagamba nti la yutihi dduniya eddunya temuddiza illa qita'ata ardi allati yudfan fiha okujjako akatundu kaliko kamwe bali muziika subhanallah edduniya gye weemalirako n'ogifiirira n'otozimbayo wadde muzikiti n'ogula pooti zonna n'ozikola n'okola byonna byokoze yo tekuddiza ekuddizayo katundu kaliko kamwe balikola ki mwe bali kuziika olwaleero abasinga obungi bafuba nnyo njagala mperera abaana bange masomero amalungi ag'ebbeeyi basome nnyo basome n'abagagga basome n'ab'ebbeeyi n'abaana babakulembeze babeere bulungi mu maaso mulabe bino wammanga ekisooka kye bayita future nabbi yakyogera man yuridi llahu bihi khaira omuntu Allah gwayagaza obulungi future ennungi mu maaso yufaqihu fi ddin amwe okusooka kutegera Allah omwana ojo omuntu tewategera Allah oba omutwala mu international school abeere bulungi mu maaso naye nga beweegomba olwaira abali mu international school bino bye baali emyaka 4 agayise waliwo abimanyi ku mmwe abasinga obungi baana bato
abali mu buyinza bwe mwegomba olwaleero nze bansanga nkola P7 muwala wange yamaze university gitambudde nali nkola P7 nga ndi P6 nyingira P7 omuwala wange yamaze eki first born naye abaali mu biseera ebyo mwe mwegomba olwaleero okumanya si future bw'ogenda okuleeta ebifaananyi byabwe n'ebyemabega baali babbi bonna mudde mubuuze byafaayo baali babbi bakondo batta bantu be mwegomba okusoma naki abaana be basome n'abammwe Allah tusobola bawa khaira mukyawula be mwegomba baali tusomesa mu international school abakulembeze b'ensi olwaleero baali baki baali babbi baali batemu nga babanoonya omwana wo musomese Allah byakola ki byetaaga ogenda kuba successful kuba nabbi yakuwa kyebayita tukita ki level koyina okola ki okutambulira ma yuridillahu bihi khaira yufaqihuhu fi ddin Allah kuba kutegera Allah kyagamba ilmu yuntafau bihi kyozimbye kyosobola okuteekako omusingi kyekyo Allah kyeyetaaga ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam naba Ibrahim bwasomesa abantu Allah amugambye ti omukulu gwe yamuwa wajaalna fi dhurriyatihi nubuwa golwairo kyeniyo erimu bawalimu bameka botaddeko sente oba bozadde baliwa tukwata abaana basiramu nabbi ayo asembyeyo ku bozadde n'agamba nti awaladun nabakumanya Allah mulungi nabbi yakugamba funayo mukisa wadde ozadde 15 kale Allah mweyomu tunulira basiramu omuntu ava mu nsi nga tayina wadde asobola kuwazina wadde musabira nabbi agamba eki naye nga akimanyi olina abaana abawera 8 bawala oba balenzi yagamba nti awaladun omwana ki yagambye funayo omukisa gwa muntu ki omuntu ava mu bulamu bw'ensi ng'afuba atikka mmotoka n'atikka emifaliso n'atwala ebintu n'agenda mu supermarket n'agula ebintu n'atwala abaana naye nga byonna bagenza okuleeta tekuli kigenda bagasa ku dunia n'akhera ne bavaayo gye bavudde nga tekuli asobola kusaala wadde okusaaza abantu naye ng'amutaddemu buwumbi bwaki bwa ssente olwaleero ssente mwegendereze zemuteeka mu baana bammwe zigenda kufa zigenda kola ki kufa okujjako man rahma Allah gwakoze eki gwasaasidde namusomesa nga wamusomeseza waliwo qala Allah qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam nabagamba nti olwairo amasomero gemuyita ag'ebbeeyi gali mubukadde obwo kubumeka bunaku busatu mu mwaka omuteeka mu miliyoni meka 10 na meka 12 ennyumba namba oteka muki mu mwana n'omutekeramu emyaka 6 kuva ku secondary paka S6 zesede meka buli mwaka omuteka mu miliyoni 10 na meka zesede meka ezo miliyoni 6 n'okusoba n'avaayo nga tayina mulimu aba yasomedde ki bazikubyeko omwana abisoma naye nga talina wagenda kola ki wallahi navayo nga talina kyagenda kukola naye nga tewasobola mutwala wagenda kwaziina nakusaala wayagala abeere buki bulungi okubeera obulungi kirala n'okusoma kiki naye musomesa Allah byayagala ajja kuba buki ajja kuba bulungi omukululo Ibrahimu sallallahu alaihi wasallam amaze okuzimba Kaaba Allah akifudde ekibula ky'abasaamu abakola ki abasooka abasembayo Ibrahimu alayhi salatu wassalam ekyatulaze kituwa ekyokuyiga bwe tumuvaako ogenda n'otunulira ku hayatul barzakh obulamu obwokubiri oba Allah okuleka agamba subhanahu wa ta'ala walladhina amanu bano abakkiriza olwaleero Allah bayogerako balina ebyokulabirako bye bagoberera tuvuna tugamba kimu nti ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim abo Allah be yawa obulungi mu nsi mulimu bannabbi mulimu abalongoosa mulimu ab'enkizo
naye Allah abasuuta n'aboogerako nga mulina okutunuulira ennyo. Tugendeko mu suratu At-Tawba aya y'ekikumi oba 8 paka ku 10. Naye ku y'ekikumi Allah agamba nti as-sabiquna al-awwalun, generation kwe tuli olwaliro, ekyasa kino kye tuliko oba olukumi lwa myaka lwe tuliko mu ebina, Allah alina bayogerako. Bakola ki? Bayogerako. Naga as-sabiquna al-awwalun, waliwo basupa bakrim be bakulembera mu umma eno n'atema min al-muhajirina wal ansar, n'aboogera najja mu value abakulembera mu basupa b'omulembe guno bamuhajirin. Bamuhajirina bakulemberwa ani? Ani amanyi bamuhajira abakulembedde? Bakulemberwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuba we Makka. Wal ansar abaddako bebawa bebe Madina. Wallahi bayina enkizo, okumanya bankizo ne nabbi ayogera enkizo zaabwe bokka na bokka. Nabbi yakugamba sallallahu alaihi wasallam nti ng'ayogera ku basahaba babiri okulaga enkizo, tibayina enkizo. Tunoonya obuufu bwabwe. Olunaku lumu banyigagana basahaba babiri, Abu Huraira na Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhuma. Musajja ayitibwa Abdullah ibn Mas'ud yali musajja mutono nnyo ng'ate mumpi, nga n'amagulu ge matono. Naye olunaku lumu baali beejerega boogerayogera, Abu Huraira n'amujerega ekimunyiiza, yayogera ku butonde bw'amagulu. N'agenda ewa Nabbi sallallahu alaihi wasallam n'amunnyonnyola nga nokaaba nti Abu Huraira ampisizaamu amaaso, lwaki aŋŋambye bwati ne bwati ne bwati ku butonde bwange Allah bwe yantonderako. Nabbi n'ayita Abu Huraira namugamba ya Aba Huraira, jangu nanga la tasubbu ashabi, toddamu okujerega n'okuvuma basahaba bange. Sahaba mumanyi definition ye sahaba mukimanyi okiyita bweyisi yo yalabe kwani era namukola ki? Katwaki Nabbi agamba Abu Huraira la tasubbu ashabi nga naye sahaba, sahabi mina sahaba, n'amugamba ku nkizo wadde mwena muli basahaba nti ono yava Makka ne bwe mukola ebifaananyi ebyenkana olusozi Ohodi temusobola kwenkana byabana baavaawa. Allah kyaga nti as-sabiquna al-awwalun min al-muhajirin, atandise nabaki? Na muhajirin. Ba ansari bakola mulimu ky'omunene kutaasa na Allah na ddiini ya Allah subhanahu wa ta'ala na Nabbi wa Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Mulabe abasajja abagagga olwaleero tetunya mu byafaayo ng'ebintu byafuuka vice versa. Nene bwe watuuka e Madina sallallahu alaihi wasallam yasanga abasahaba Madina nga ali abagagga bataikuni. Mubo waliwo omusajja ayitibwa Abi Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu. Nabbi sallallahu alaihi wasallam amala okubeera nga atuuse wali agenda okuzima omuzikiti, ensolo yasooka kutuula wali wa Abi Ayyub al-Ansari. Era Abi Ayyub al-Ansari mu bugagga bwe yalina ennyumba nga yakalina. Bw'atyo agamba Nabbi sallallahu alaihi wasallam nti beera mwene ennyumba otuba tusula. N'agamba Nabbi gusula waggulu, tusobola kusula waggulu nga gwosuze wansi. Nabbi n'amugamba nina abagenyi bangi, kansule wansi bwe musule waggulu. Naye oluli abasajja abo batuuka okusala amagezi basahaba b'e Madina bagagga abavudde e Makka bonna bafuuse baki? Baavu. Allah bagamba nti radiyallahu anhum, sikyakusaaga tufune okugoberera baleke omukululo. Nabbi akwata sahabi Abdurrahman bin Auf kutabbulamu amasomero gaffe, n'amukwata sahabi Abdallah, nga Abdallah y'omu ku bataikuni abagagga balina amasitowa n'emmeeri oba tugambe tulere zireeta ebintu zituyitanga zaali ŋŋamiya zika ebiyumba bireeta maali. Namugamba nti gwe nkuwadde ono muganda wo mukolagane mu byenfuna ne mu ddiini eno. Sahabi atwala munne amugamba nti ofunye omukisa mu Madina oba mu Yathriba muno, ana akthara amwala min ashabi rasulillah, nze nsinga obugagga, naye jangu tugende ewaka. Namutuuse ewaka namugamba nti munnange ofunye omukisa, abakyala mbalina baaba, tugende ku masitowa olabe bye nnina. Hard cash tewaliwo banka, n'amunaga ku kitavu mu kisenge nga sente zijjudde, nanga byonna tugenda byawulamu emirundi egi ebiri, tugenda byawulamu emirundi ebiri.
Naam. Naga nti tugenda kubyawulamu emirundi emeka ebiri. Sahabi radiyallahu anhu amuga nti abakyala londa kugweyagala mukuwe atulayidda mute emayi tujawulemu. Sahabi amugambe ekigambo eki, barakallahu laka fi malika wa ahlik, Allah akutere baraka mu maali yo ne mu bakyala ne mu famire yonna. Naye nkusaba ompe ekintu eki, njagala knowledge. Aina al aswaq, bino wabisuubuddewa ebifudde omugagga. Olw'edduwa eri gye yasaba sahabi radiyallahu anhu teyakwata ku maali ya musajja naka, yamunaga gye basuubula ngali creative, asobola okukola. Nakola, nabbi yagenda okufa nga Abdurrahman tamanya Abdallah mu bugagga, ng'agaggawadde nnyo, era mu nnaku mu nnyike nga nabbi afudde ne Madina yamusenkako n'agenda e Misiri radiyallahu anhu. Era kwe yatuuka ku Misiri n'abeera mugagga fugge okutuuka lwe yafa. Allah n'ayitongera ekyokusatu n'agamba nti walladhina tabauhum bi ihsan. Fe tugwa mu kategori yakomeka, walladhina tabauhum bi ihsan. Kati fe abagoberera bali bamuhajirina ne ba ansar waliwo obukkiriza bwe butugatta ku bali. Tulina kufuba n'omukululo ogufaanana ogwabaluwa ogwabali. Omulimu gwe bakola gwali gwaki? Basomesa eddiini eno. Kyova olaba olwaliro bw'otunuulira mu nkola gye bakola, aw ilmu yuntafau bihi, irimu eno mugitaddeko kyenkana kyesobola okusigala ng'etambula okuva ku misaayi gyammwe ne ku ssente zammwe. Tunuulira abantu basatu oba bataano. Omubaka sallallahu alaihi wasallam alina basahaba be. Olwaliro abalabe bakuba basahaba nga beefudde abasiramu bannammwe be bashiya n'abasuufi n'abagunja mu ddiini eno babi nnyo. Lwaki? Kuba buli wakuba basahaba ebituli, eddiini oba ogikoze eki? Ogikubyemu ebituli. Bw'owulira nti mushiya mwewale, tebakulima nti musiraamu. Naye basahaba bakola bati, baafuba ne batuula ku nabbi sallallahu alaihi wasallam bamuyigeko. Naam, batuula ku nabbi bakole ki? Bamuyigeko. Era bw'otunuulira ku level abamanyi basengeka abamanyi baulama mu katugeze mu hadith nabagamba nti abantu bataano bataikuni mu ilmu ya hadith tebasangika walala. Asooka Abu Huraira yatula ku nabbi sallallahu alaihi wasallam n'atuuka okusiba ekigoye ku lubuto, n'atuuka osaba nabbi amusabire edduwa alemeko erabira byakoze eki byakutte. Kyova olaba hadith ezisinga obungi buli seeka ayimirira an Abi Hurairata radiyallahu anhu. Ilmu esigala ekola ki? Ogw'omukululo ani asobola okuteekamu amaanyi butambule? Kimu oyo naavaawo. Owokubiri mu ilmu ya hadith, Abdullah bin Umar yali muvuuka muto n'afuba ku nabbi sallallahu alaihi wasallam. Owokusatu Abdullah ibn Abbas. Naam. Owokuna Anas bin Malik. Owokuna mbadde ku abasatu Abu Huraira, Abdullah ibn Umar. Owokusatu ani? Abdullah ibn Abbas. Owokuna Aisha. Aisha ali wakumeka taikun ena hadisi suka emitwalo ebiri. Mishtakira basilamu kati abasajja basigala nga hadisi tubakola ki? Tuzibajjako okutuuka ddi? Olwaleero. Ilmu yuntafau bihi. Kati obukulu obusembayo ku ekyo sigaze omukululo bw'obukulu bw'obukkiriza n'okwawula Allah subhanahu wa ta'ala. Bw'ova mu nsi ng'obukkiriza obulese mu nsi nga n'omukululo ogulina mu bukkiriza, Allah tasobola kusangula buufu bwo. Kyetuba tumaliza nakyo ekyokulabirako, buli asoma suratul kahfi, osoma suratul kahfi, Allah abantu bayogerako yagamba nti innahum fityatun, yali awaana abavubuka b'ekiseera ekyo, amanu birabbihim, bakkiriza Allah subhanahu wa ta'ala, obukakafu omukkiriza ne bakkiriza nti Allah ye mulezi waabwe, faznahum huda, Allah n'abongera obuki? Obuluŋŋamu. Allah n'abatambuza ne bagenda bayingira mu mpuku
neweggala. Naye olwokuba Allah tabuza buwufu bwabwe, ekiseera kyayitawo ne bajja nga bava mu mpuku nga n'abayigga yafadda naye nga tebamanyi. Allah nayagala bakakasa ekyo. Lwaki? liyalamu anna wa'ada Allahi haq, bategere nti endagaano ya Allah ki ya mazima. Bakomawo nga banoonya ekyokulya n'obusente bwabwe, bagenda obutuusa mu katale erweza oba mu katale Seguku nga bali bakwata ku sente bagamba nti ate bano bavuddewa. Paka bano lwe bajjukira abakutte ku sente nti baaliwo ku kabaka gundi, ku mukulembeze gundi eyere yabayigga baleka be bano, nabo ne bazuukuka. Badduka bategedde nti babalabye, babategedde ng'ate balina ekiragiro ky'abannaabwe nti mugende nga mwebuzaabuza baleme bakola ki kubategera, nga basuubira nti bebalekawo be bakyaliwo. Badduka baddayo bayingira mu mpuku, bali babakuŋŋaanirako, abazze babagoberera. Batandika okwebuuza mu mpuku bamazemu bbanga ki? Ti myaka bwegiti, myaka bwegiti, nga aya bwe zikola ki bwe zoogera. Paka Allah yabagamba nti tebajja kumanya muwendo gwabwe na kumanya budde bwe bakola ki bwe bamanamu, naye bamazemu ki 300 sinina wazadu 9, emyaka 309. Emyaka 309 ki Allah kyayagala butabuza buki buufu. Nakuba tebabuza buufu, Allah n'abafuula kyakubasomako ffe abaza oluki tufune ibada empeera. Buli osoma harufu ku ebyo Allah akuwamu ki buufu. Ekisembayo Ibrahim sallallahu alaihi wasallam bwe yakola emirimu emirungi, Allah subhanahu wa ta'ala yabuza buufu bwe. Kyovula bw'amala okuzimba Kaaba yayimirira, olero bw'ogenda e Makka, bwe tugenda nammwe e Makka tubalagawo, waliwo bwe bayita makamu Ibrahim, naye basenda batekawo obuwufu ne basaawo ebigere, ne basaawo n'akayumba akalimu ebigere byani bya Ibrahim nga amaze okuzimba Kaaba. Lwaki? Athar, obuwufu bw'omuntu atawaanye ku lwa Allah, Allah tabubuza. Allah takola ki tabubuza. Ibrahim bwe yayimirira naga nti rabbana takabbal minna, Allah tukkirizeeko omulimu guno. Allah naga nti ngukkiriza, n'ebigere n'abikola ki n'abirekawo. N'atufuulira nti bw'omala okukola emikolo gya umura oba hijja, genda emabega wa makamu Ibrahim osalira akammeka ng'otunudde ku Kaaba. Lwaki? obufu buleme kola ki kubula. Ekisemberayo ddala basiramu mufe ku ilimu eno, kiffe kye twasigaza mu bulamu bw'ensi eno. Ilimu gye tuliko olwaleero, Allah atugambye subhanahu wa ta'ala ng'atubuulira ku kino, kul hadhihi sabili, mugambe abantu tyene nkola, adu ila Allahi ala basira, tubategeeza okutya Allah n'okukola emirimu gya Allah ala basira, si ya buli muntu ntajja kuba eddaawa erimu emiteeka emeka ng'esatu. Ddaawa eriko abawalimu, atalimu walimu tokkiriza kutuula nabbi kwatako. Basiraamu, atali muwalimu tokkiriza kutuula nabbi kola ki Quraish, tokkiriza kutuula nabbi kola ki biyingiramu. Era musange wa Allah subhanahu wa ta'ala. Naye ennaku zino social media eriko abantu nga tasobola kwatula byasomesa, naye olwokuba yambadde bulungi anyumira obusiraamu, alumidde enkufiira ne kanzu, afuuse seeka. Kati mwabata bimanyi temumanyi, nefe tubiwulirako ng'okwata ku matono ga subhanallah. Ono aliyudda wa ana waman ittaba'ani, nze Muhammad. Allah okuwa ummeeno okusomesa abantu tekyali ku mirembe gyasooka, tekyali ku mirembe gyakola ki gyasooka. Kyova olaba Allah obutabuza buwufu naga nti elimu yuntafa'u bihi, mugende mulaba amasomero ngaana kemujja okutegeerera. Allah tasobola kubuusa buwufu bw'abantu n'emizikiti ng'esatu, mujja kakasa nti Allah tabuza buki buwufu wa muntu. Agambye nti inna la nudhi'u ajra man amalan, sibuza buwufu wa muntu akoze buki bulungi. Allah bw'aleeta Idi Amini fogotaalabako, yaleeta omusajja ayitibwa Abdurazak Matovu, Allah basaasire, ne batandika amasomero. Naye amasomero ge batandika ye Bilali bwayise na Bilali ki yesomesezza edduniya eno gye mulaba ekyaliwo, ekyakola ki Allah tabuza buwufu w'abasajja abo, baali bawarabu ne Abdurazak Matovu ne Idi Amin. Allah n'ayita omusajja ab'ebugembe Tariq, ffe gye twasomera, essomero ly'ebugembe likyaliwo, lisomesezza abawali mu bensi eno.
yesinza okusomesa abalimu abali ku salafis komanda ya hajiga salafia lye Bugembe naye lisomeseza naye lyesinza okolaki okufulumya abantu abalungi alhamdulillah fumiza balungi nnyo saba Allah bawo bulungi tosanga nnyo bantu bavuddemu ne balafa nam agameka abiri obufu tebukoze eki tebubuze tugende ku mizikiti bingi negasikonyeho bwega tubegali tugende ku mizikiti abasajja bajja ne bazimba nakasero oyo gwe mulaba mukimanyi si wammwe ne mumusaliramu bagutunda bannakigwanyizi naye gukoze eki gubalemye okusimbulawo guveewo batekewo akedi bafunemu esente kuganya mugende ku alidina Allah tabuza bubufu bw'abasajja batunzawo wonna waliwo essomero ly'abasiraamu abaana abawala abasiraamu muzimu gazi waliwo twabadde waawo ne nasale nga biri awo babitunze bivuddewo omuzikiti gukoze eki gubalemeddewo baagala guveewo guganye lwaki inna la nudhi'u ajra amala man amila amalan salih sibuza buufu wa muntu kakati basiraamu tunoonye obuufu busigale muki mu nsi ku mwana ku mukwano gwo ku muganda wo ku mizikiti ku buli mbeera yonna gye tukola ki gyetuba twagadde okukola lwaki kubanga Allah tugambye bana babikulembera mu kuleka obuufu Allah byawo buki obulungamu fabihudahum ktadu ku bulungamu bwabwe kutuba tukola ki tulemera tujja koma ku bigambo ebyo insha Allah omusomo ogwo tujja gwongerako Allah bali batuwadde obudde era bwe tulikomamu mu kifo kino nga Allah tuwadde biki ebiseera subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh